abange mubadde mukimanyi nti Bobi Wine yawambiddwa era n'ateekebwa mu safe house y'omukwano. Amagye ga People Power n'ebibiina ebirala nga FDC, DP n'emikwano gya Bobi Wine gyonna olunaku olw'ejjo ku birthday ya Bobi Wine obwedda bakuba amasimu ag'okumu okumu eri famire ya Bobi Wine nga beebuuza musajja waffe leero birthday ye twagala okugimukuliza naye yatwaliddwa wa oba yawambiddwa. Naye bagenze okukizuula nga kituufu yawambiddwa era nga yawambiddwa mukyala we kennyini nnyini Babi Kyagulanyi. Bobi Wine mu kumunoonya ennyo ku lunaku olwo yategeezezza abamu ku mikwano gye Norbert Mao nga y'omu ku abo mbunno yawambiddwa mukyala we era n'ateekebwa mu safe house. Bobi Wine buli omu eyabadde amukubira amasimu yamugumizza era n'amugamba mbunno totya kubanga mukyala wange ye yampambye n'anteeka mu safe house era ndi seefu nnyo nga ndi naye. Mukyala we yamuwambye n'amukolera birthday surprise Bobi Wine gye yabadde talabangako. Yamuguliddekeeki eri mankubuula, keeki Bobi Wine gye yatunuddeko n'essanyu eri ekitalo kwe gamba yalabye nga this is a big surprise. Abakyala mwenna mwenna gye muli olwo olunaku olowooza ku bbaawo n'omukoleyo ka surprise ngaako Babi Kyagulanyi ke yakoledde Bobi Wine oba nedda? Jukira nti Babi Kyagulanyi ne bbaawe ebiseera ebisinga baba bize nnyo kati nga Bobi Wine buli kiseera aba scheduled, buli kiseera aba alina w'alaga, buli kiseera aba alina project za running byagendako emirimu gye gya People Power buli kimu kyonna kyonna. Kati kwegamba obwongo bubeeramu politics yeka yeka yeka. Kati mukyala we ye nga ye yasazeewo at least amuggyeko abo bonna bonna ba politicians bonna mikwano gye egirowooza politically amutwaleko eyo eyo gye batamanyi asobole okumukolera surprise babeereko wamu nga famire, babeereko wamu nga famire nga tebali ku bya politics nga bulijjo bwe babeera. Jukira Bobi Wine mikwano gye gisinga gyonna gimwagaliza kubeera mu politics kubeera nga yesimbawo ku bukulembeze. Babi Kyagulanyi yalaze example ennungi ng'omukyala omufumbo bw'alina okubeera. Bawo tekitegeeza nti nno bw'abeera politician alina kulowooza buli kiseera ku politics buli kiseera politics buli kiseera politics. Nedda wabeerawo ne sessions ezimu nga olina okwesonyiwamu ku politics n'owummuza ku bwongo n'olowooza ku mukwano gwo ne mukyala wo, ku mukwano gwo n'abaana bo, ku mukwano gwo ne ba relatives bo, n'okyalirako ne family ne mubeera mu mirembe at least si kubeera mu politics buli kiseera. Okyali ku Uganda News Updates. Kyoba olina okunkolanyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, hato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala, sigadde nsero gya maloboozi.